Mugamba mutya guys, kansubire muli bulungi, nange ndi fine. Okuliko ekoma mboga, mubaddeyo mu bungi mbalabye. Naye nina obusonga bwange butono bwe nziza okwogerako, nsaba mubuntambulize bambi. Akasooka njagala mukantambulize kagende wa SG waffe omukulu David Lewis Rubongoya. Eyokubiri njagala mugintambulize egende kwona omukyala. Eyokusatu egenda kuba ya Mr. President sa. Kantandikire pozi n'ababaka ngenda boogerako katono. Kantandikire ku y'omukulu David Lewis Rubongoya. SG waffe alabika yateekateeka baani abagenda okwogera ku laale ezo. Laale zigenza okuggwa zonna ez'ekawempe. Sirabye ku Mama Zedriga. Mama Zedriga simulabyeko oba ali bulungi oba kiki sitegedde. Naye alabika bw'abaawo ye musaala okubunyisa enjiri ey'ennimi endala. N'ayogera mu lulimi lwe waabwe oba mu Luzungu. Kampeyini zino tuzimazeeko nga siwulidde ku Luzungu luli awo na nnimi ndala. So abantu ba region endala bali mu bubokisi bwaffe bakomplaininga nti bo tebabitegedde. Ekituufu kiri nti mubaddengamu messaging egenda mu region zonna nga bagyetaaga naye ng'eri mu Luganda nga tebategedde. Bulijjo mutukubira ne mu Luzungu, kale waakiri naffe abatamanyi nnyo ne tutetenkanya ne tuluwulira naye ng'abalala nabo bawulidde. Naye leero abalala bonna tebawulidde, lubadde Luganda lwereere. Abamu bakompulayinze bagamba oba lwakuba Mama Zedriga talabiseeko mu kampeyini zonna y'ensonga lwaki abalala tebakiikiriddwa. Awo sitegeddeewo David Lewis Rubongoya SG waffe. Ako tetukategedde. Kakyukemukko katono kubanga wayiswa mufumbira abaddewo ng'abakisoga abakiikiridde bulungi. Ono w'egindi abaddewo naye bonna bakubye mu Luganda. Abantu babadde batuufu okompuleyininga. Olulimi lubuzeemu. Abalala tebafunye message. Namba 2 egende wono omukyala. Ono omukyala yatugambye mbu ye talabanga ku paadi nnungi nga Bukopo. Okitegeera? Mbwe era senga tumanye ebizibu ebiri mu zino paadi eza bulijjo ffe ze tumanyi naawe ez'omanyi ggwe ndaba. Bwe senga tumanye ebirwadde bye zireeta, senga tetuddamu nazikozesa mukyala. Bw'oba tonnajja wano ku mutimbagano tunnyonnyola kirwadde ki kye wafuna ku kukozesa paadi ezo kuba z'obadde ng'okozesa ebbanga lyonna. Bw'oba tonnatubuulira kirwadde ky'ozifunyemu, wandibadde okola bw'oti n'obumbako omumwa. Okitegeera? Okuggyako ng'ozze wano n'otugamba nti nze ekirwadde kino kyankwata olw'okukozesa zino paadi. Okitegeera? Tubuulire oba gw'obadde ng'okozesa Bukopo emyaka 10 emabega nti okuva ku kirwadde ekyakkwata kino wadda ku Bukopo ng'otubuulira nti munange gw'obadde ng'okozesanga Bukopo. Ekyo bwe kiba kikulemye emyaka gyo gyatuuka dde okuzaala omwana agenda mu nsonga. Mutuleetere wano ku TikTok otukwatire vidiyo ng'omusonsekayo akakopo. Naffe tuyigire ku wuwo, naffe tugende tubusonseka abaffe munnanga. Ate kati tukugambe ki? Bikazi bikulu kwebuza amagezi waneeno. Oyo nga muvuddeko nzize ku babaka ba Parliament n'abakulembeze mwenaki na kansala meya nabikoze bitya. Mwogedde ebigambo bingi obwedda buli ogaba akazindalo ne bakuwa kweyanjula linnya waakiri ofuba okulaba ng'oyisaawo. Mweteze ne mwetega ne mwetegulula ne mukola buli kiramu. Ne mutusuubizanga mugenda okuuma akalulu era mukampinze mu kawempe temugenda vaamu paka Nalukola. Tugenda bateekako kamera okumakinga sure nti ebigambo bye mbodde mwogera tembadde temutuwuddisa mugenda biteeka mu action. Mutugambye mugenda kuuma akalulu. Twagala tubalabe ku buli polling station nga kuliko omubaka oba omukulembeze yenna ku kifo kyonna. Nga bano bafuutu soja babavaako buvi mabega babawa buwi. Bababugiriza bubugiriza naye nga mmwe basaale wali. Okitegeera? Tetwagala kulaba fuutu soja nga bamukubye emiggo gyennyini egyaddala. Ate naawe omubaka ojje weekukuutirize naawe otulage nga naawe akubiddwa ennyo ng'ate oluusi olumu muba temukubiddwa. Olw'okuba muzannya byabufuzi muyisaawo zisimpase kaadi zammwe nti banaye bankuba. Ebyo tugenda kuba tulabayo. Nga n'afunye omuggo ogwaddala tumulaba n'afunye ogw'ekiyaaye tumulaba. Okitegeera? Tugenda batunuulira ababaka. Kano akalulu kagenda tulaga ki kye mugenda okukola mu 2026. Mugenda kukuuma bululu bwammwe oba mugenda kubeera ku mulamwa mulwanirire ekituufu kye twagala. Oba mugenda kwetega bwetezi. Tubalinze obba tunuulira n'eriisa ejjogi mu ababaka. Mutugambye ebigambo bingi nze mbalinze. Message yange esembayo egendewa ya Mr. President gyayogeddeko. Abeegayiridde n'abagamba olunaku kutandika n'olunaku lwa leero oba enkya
ebyambalo bya NUP mubireke ewaka paka akalulu nga kawedde. Si mu bubi era abasabye busabi mubireke ewaka. Okitegeera obusajja tufaafagane nabo nga naffe twambadde civilian nga twambadde engoye za bulijjo nga bo. Kagenda okukulumba okukuba omuggo nga naawe olina kufaafagana nako. Mwetwala mweka. Okitegeera civilian ku civilian. Ajidde mu ngoye za bulijjo naawe oli mu ngoye za bulijjo. Bino mbw ate t-shirt eriko ekifaananyi kya Bobby. Ate simanyi bandana eriko people power. Simanyi ate akina mama yafaananye senga. Ebyo byonna mubireke. Uniform zaffe nnungi nnyo era tuzaagala. Era tuzigule ssente empitirivu. Naye tuzireke ewaka tujja ziddira nga akalulu kawedde si mu bubi. Eyo message badde ya mukulembeza ajogedde kulaale agizzeemu ne wano nga mumutuusize ewaka emagere. Bwe bu message bwenziza okukkaatiriza wano eno I sign out.